Abalungi ensanyusa balaba. Katonda omulungi yeebazibwe. Mukulikeeyo ababadde mu kusaba, mukulikireeyo ddala abagenze ku kyaki. Mwenna nsanyusa balaba. Exodus yo welcome. Wangamba luli wali ne mami, otudde ne mami nga mulaba. Webale mukwano. Programu yaffe teyeesitaza, osobola okugitulako ng'oli n'omwana, ng'oli ne maama, ng'oli n'omuzadde. Kuba waliyo gw'olaba naye ng'omutima gukukuba n'ogamba oba kati agenda kuzzaako ki oba agenda kwogera kigambo ki. So naye programu yaffe eno osobola okutuula n'ogiraba ng'oli ne mukyalawo, osobola okutuula n'ogiraba ng'oli ne maama, osobola okutuula n'ogiraba ng'oli n'omwana, ng'omutima gukuli wamu nti ky'ogenda okuwulira kyekyo, tekyesitaza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okujja. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 9, si bwe kiri? Ennaku z'omwezi ziri 9 omwezi ogwokutaano omwaka 2021. Eddoboozi lyeryo. Olwaleero tetugenda kubeera na kusinza. Oluyimba lwaffe luli olututwala mu kigambo. Waliwo ebyansobyeko awo, essimu nengyerabirayo nenzija n'emu neŋŋamba kale tujja kutandikira awo, naye nga mwebale kujja. Mukama Katonda omulungi yeebazibwe kubanga abakuumye. Bamaama mwenna gye muli, mbaagaliza olunaku lwa bamaama olulungi. Bannange bamaama, Mukama abatuweera omukisa. Temuba kubeera mmwe tetwandibaddewo. So bamaama mwenna mbaagaliza olunaku olulungi. Nammwe abatalina bamaama, Katonda waffe waali, nammwe era mugume. Naffe abo bamaama, Mukama yongere emyoyo gyabwe ogiwummuza emirembe, ffe gye tuli, ffe weetuli. Naye mmwe abakyalina bamaama, bamaama mwenna tubaagaliza olunaku olulungi. Katonda omulungi ow'ekisa alubayiseemu bulungi. Mwebale nnyo services zonna ze mutuwa. Maama abeera maama, naddala ng'olina maama omulungi. Omanyi mulimu bamaama nga bakoma kubeera bamaama, naye waliyo maama nga mulungi. Waliwo maama n'abamaama ate nga mukwano gwo. Oyo maama gwe njagaliza olunaku luno. Waliwo ebiseera ebyo twalaba maama yekwata omwana oba wa myaka emeka n'amukuba n'amulinnya ne ku mutwe. Oyo just maama ng'era maama. Oyo maama taba mulungi, naye waliyo maama omulungi nga maama wange yali maama nga ddala maama nga mulungi ate nga mukwano gwange. So bamaama mwenna abalungi abaagala abaana, bamaama bakologwa. Omanyi maama w'omwana taba maama wa mwana ono gwazaala yekka, abeera maama wa Uganda, abeera maama w'abaana bonna bamwetoolodde awo. Buli gwatunulako abeera mwana we. Abo be bamaama benjagaliza olunaku lw'olwaleero. Tubaagaliza olunaku olulungi bamikwano. Tusaba Mukama ayongere okubabeezaawo, okubakuuma. Yes, mulabe ne ku bazzukulu b'abazzukulu bammwe mu linnya lya Yesu. Mukama abawangaaza abakkusa obulamu. Bayibuli ga nti ayinza okukuwangaza n'akukkusa obulamu. N'otuka gwe wennyini n'osaba n'oga nti oba Mukama ondeke nneebake, ondeke mpummule. Kakati n'owummula mirembe. Abazzukulu b'abazzukulu bo ne bakubisa obutishaati ne bambala ekifaananyi kyo, bonna nga kulumbe tekuli akaaba, baserebulatinga bulamu bwo. Ekyo kye bayita nti omuntu awummudde mirembe. Tolina bw'osobola kugamba nti Frank awummule mirembe kuki? Myaka 25 yali akkusa obulamu. Oyo Katonda si ye yamutwala. Waliwo oli Katonda gw'atwala Mandela. Mu kufa kwa Mandela bandi ne zivuga. Buli katawuni ne keefunira bandi yaako ne bakumba nti abange kikimbaga kyeriwo, we are celebrating Mandela's life. Okitegedde? Era tewaliyo yenno kulya kunywa kucakala naye ng'omuntu agenze. Ekyo kye bayita okuwangaaza n'akukkusa obulamu. Gwe wenna ali ku vidiyo eno, maama ali ku vidiyo eno, gwe wenna agenda ogiraba, Mukama akuwangaaza akukkusa obulamu.
okuwummulako kuleme kubeera kwa miranga. Oli mu ddiro wali weegolodde abaana bali eno beeyama nte. Nze musale eri ente, nze munone eri embuzi. Ab'e Kampala, eno y'ab'e Kampala, naye n'ab'omu kyalo nabo tubasalireyo embuzi. Nti ab'e Kampala be bali ebirungi. Naye ng'oli mu ddiro wali bagenda kuziika naye nga they are just celebrating your life. Naye si kugenda ne basigala yaaye wowe omwana omuto, omwana wange abadde muto nnyo, omwana wange emyaka 25. Ekyo tukigaana mu linnya lya Yesu. Katusabe tugende mu kigambo. Leero lwa Sande tugenda kubeera nnyo mu Bible okusinga. Kwata peni wandiika Isaaya essula 6 olunyiriri olusooka. Ne bwe tutagende wala gojja gisoma yonna. Owandiike ne Isaaya 61 okuva ku lunyiriri olusooka. Gw'osoma okkirire. Nze njagala Isaaya 61 njagalako ennyiriri nga 3. Naye gwe lwaddembe obisoma byonna n'obimalayo. Katusabe. Katonda wange, Katonda wa Ibulayimu era Katonda wa Isaaka ne Yakobo, nkwebaza olw'olunaku luno olw'Essande Mukama. Onnyongedde n'era n'ompa ekisa ekirala wakati mu bwonoonyi bwange Mukama, wakati mu butasaana ompadde ekisa Mukama. Nyimirire mu maaso g'abatukuvu bano bonna Mukama. Mbeeko kye njogera gye bali. Naye tebali wano kuba bazze kulaba nze, era tebazze wano nti bazze okuwulira ebigambo byange. Bazze okuwulira ebigambo byo Mukama, kubanga okolera mu bantu era nga Sitaani bw'atambulira mu bantu, kati naawe okolera mu bantu. Bazze wano nze tewali na kimu kye bansuubiramu, kubanga bano abali wano ba madiguri, abali wano baasoma bayivu, abali wano balina ssente zaabwe, abali wano balina ebintu byabwe, balina properties zaabwe. So tewali nsonga lwaki bajje ewange. Siina kye nnina, siina kye ndi. Wabula bazze okuwulira ebigambo ebyo Mukama ebiri mu nze. Bazze okuwulira ebigambo by'otadde ku lulimi lwange. Era Mukama nsaba olabe emitima gyabwe kiki kye gigamba, kiki ekigirimu Mukama. Oyogere gye bali, yogera n'emitima gyabwe Mukama. Okubona okujja kwabwe wano leero Mukama kuleme okubeera okw'obwereere. Data we gw'ataddeko n'aleka okugenda okulaba komedi asekemu ku nseko waakiri. Naye Mukama bw'aba aganye okugenda eyo n'ajja wano alabe purogulaamu eno Mukama, yogera n'omutima gwe aleme kubeera kyekimu. Ekimu ku kye tugenda okusoma Bayibuli egamba Omwoyo wa Mukama ali ku nze antumye okwogera ebigambo ebirungi eri abo ab'emitima, nti okusiba emitima egimenyese, n'okwogera ebigambo ebirungi eri abo abaweddemu essuubi, nti n'abali mu kkomera okuteebwa. Awo Mukama we wali vidiyo y'olwaleero. Nsaba Mukama wabeerewo omuntu wano agenda okuteebwa, wabeerewo wano omuntu agenda okusumululwa mu linnya lya Yesu, kubanga Bayibuli egambye waliyo abawambe. Naye nga wantuma kigambo, kubanga Omwoyo wa Mukama ali ku nze. Era Mukama leka ekigambo ekituufu ekiramu kigende eri omusajja oyo n'omukazi oyo akiwulire ateebwe mu linnya lya Yesu. Akiwulire omutima gwe guyungibwe ogubadde gukutuse guddewo gubeere mulamba. Omusajja ali wano oba omukazi ali wano asituke atambule mu linnya lya Yesu. Mukama jangu oyogere gye bali, nze nvaawo. Mukama taking over, oyogere eri abatukuvu bo bano, gwe balindiridde, bakuteereddeko data bakuwulire. Mukama jangu oyogere gye bali, mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye, amiina. Abalungi Yesu yeebazibwe. Mwebala okujja olwaleero lwa Sande. Tugenda kubeera nnyo mu kigambo kya Katonda leero okusinga politics. Politics twamutuuse ku nkomerero. Politics twamutuuse ku nkomerero kubanga tulayira lwakusatu. Yenna alayire niye ffe abaalonda pulezidenti yawangula Honorable Kyagulanyi Ssentamu tugenda kulayira. Ero awo tuyingire chapter endala oli bw'aba alemedde ku ntebe n'aganirako ekyo kinaaba kirala. Niye abaalonda ne gwe twalonda
naffe tutegeka kulayira kwaffe era eyo kati kyovula politics twamukakanyizaamu awo tusooka kulayira tumale okulaba alemeddewo nti oba avuddewo nti aa oba avuddewo nti ye kati awo tugende ku chapter endala naye kati essaawa zino essaawa zino tuli kukulayira tuwali kirala kye tutunuulidde kati olwo ngenda kubeera nnyo mu Bible mu bulamu obw'omwoyo bwe tunaagendakoko bwe tunaayitira omwoyo omutukuvu yanamanya bw'anaatulungamya tugende gye tunaayitira awandiika wawandiise dda Isaaya leero tuli mu Isaaya yekka tuli mu Isaaya 6 ne Isaaya 61 bw'obikkula ekitabo kya Isaaya oyinza okuba nga oli mulokole vidiyo etandise ekigambo kitandise kati tojjanga mu kyakyo okuli ekigambo kya Katonda nga tolina wewandiika nga bwogenda ku self service ng'olina essowaani olina fooko olina kasaviyeeti wano olina bwoti ne bwobijja mu kigambo kya Katonda jangu nabyo kuba tuba tugenda kulya omwoyo gugenda kulya katuwulira oyinza okuba nga obadde mu bulokozi ebbanga ddene oyinza okuba nga otambudde ne Katonda ebbanga ddene ng'owulira oli naye era ng'osaba era ng'osiiba era ng'otambudde naye era ng'emyaka mingi waliwo n'abeewana ffe twalokoka mu 6 ffe twalokoka mu 8 ffe twalokoka mu mmeka nga ye abala myaka naye nga bukyanga abaawo talabanga ku Katonda talina lunaku lwe yali alabye ku Mukama nga ne bw'asaba alabanga Mukama ataliiyo nga ne bw'akola bw'ati alaba Mukama tamuddamu niyeebuuza naye kiki ekiri wano ate nno munnange si ggwe wekka oli ayinza n'okuba nga nabbi mulamba nga nabbi nga musumba alina ne kyaki naye Bayibuli egamba nga talabanga ku Mukama naye ng'abikola alina by'akola awo ebifaanana okubanga aweereza Mukama naye ng'ekyamazima talabanga ku Mukama omusajja Isaaya yatugamba mu Isaaya essula 6 Isaaya essula 6 olunyiriri olusooka Bayibuli egamba bw'eti nti mu mwaka Kabaka Uziya mwe yafiira mwe nalaba Mukama ate nga si Mukama ono owa bulijjo ono omutonotono bw'ati nti nga atudde ku ntebe empanvu ennene engulumivu nti nga yenna munene bw'ati ajjudde ne yeekaalu ng'ekirenge kye kijjuzza yeekaalu naye nabbi ebbanga lye yagendera mu kyaki nabbi ebbanga lye yalagulira ebbanga lye yagendanga mu kyaki nga mulimu entebe engulumivu ennene Katonda kwatudde ne Katonda mbu ng'ajjuzza wonna buli wotunula wajjuddewo Katonda yali tamulabangako Isaaya omanye nabbi Isaaya nga waliwo kabaka bamuyita Uziya yamulemesa okulaba kabaka okulaba Mukama biri byali bya mubiri kakati gwe owulira bino eby'omwoyo oyinza okubeerawo naye ng'olina Uziya eyakulemesa okulaba Mukama ng'oli muntu mulungi nnyo oweereza okola buli kyonna ky'osobola era ng'owulira oyagala Katonda naye bannaye nga tulabanga ku Mukama nga ne bw'omuyita alinga atawulira ne bw'omunoonya alinga atakuddamu ne bw'okonkona taggulawo nga n'ebintu olumu otuuka n'obirowoozako ne biba ng'ebyobulimba awo ne batandika okuwakatirako obuntuntu munnange mwana wange Katonda gy'ali naye munnange n'ebyewaka tobisuula ebintu ebyo munnange olaba ebintu ebyo kitaawo yali yawaŋŋanguka n'atambula n'agenda eyo ku mawanga munnange jjajjawo n'agenda mu bintu biri naye yagendako kune wa Faaza n'amugamba mugende n'amusabira n'amugamba naye mugendeeko ne mugire bwe muti munnange ne tujja jjajjaawo oli kitaawe woono n'agenda akwata mu bibbo n'ateekamu awo n'akoowoola abalongo n'emmandwa z'ekika n'empewo zonna abaafa bonna n'abakoowoola munnange obakoowoola ne bakuyamba
kati munnange mu kkanisa ogenda naye ne kino tukyerabira era n'osanga omuntu nga mulokole naye nga n'eri agenda why waliwo Buziya yamulemesa okulaba kabaka okulaba Mukama ate yakulemesa ssebo abeera kabaka atuuka n'abeera kabaka wo nga yakulemesa nga waliwo ekintu ekikulimu ekikwesiikirizaawo osanga omuntu agamba bw'ati nze buno obusungu obwaffe bwakika ne taata bw'ati bwe yali nze wenyiiga onva mu maaso kuba nsobola n'okutta omuntu nze sigendangako mu kkomera ku lwakuba mbuno nzibye nze sibba naye nze omuntu gwanyiiza mba mpira nga njagala oyo ye yafuuka kabaka we alina Uziya ye owuwe wa busungu Uziya owuwe obusungu bwamufuga Uziya owuwe olulimi lwagaana omuntu aba atambula bw'ati akutta ekintu ne yeekoona oba ekintu naye kimutabuka ne kimugwako ku ttaka akutta essowaani neegwa neyatika bwe musimattukako eti bwepa n'agamba emmamba omusajja n'alyoka ayogera ekigambo n'ogamba bane kiki kino n'agamba bannange nga ye ekigambo bwe kijja tekiina akasiba ebigambo kakutuka bwe bijja bwe biyitawo obusungu ye bw'atandika bw'aba anyiize ne bw'aba mwana amukuba n'amulinnya ne ku mutwe okukakkana ng'oli luzira okukakkana ng'oli mu mawulire waayi waliwo Uziya akyakulemeseza okulaba Mukama waliwo oli nga ssente ze zakufuukira ekizibu gwe awali ssente omakinga sure nti ozijjawo oba mu bubi oba mu bulungi bwe kiba kikusaana kuyambala kakete oyambala akakete naye nga ssente ozijjeewo bwe kiba kikusaana kubba obba naye ng'ozijjeewo gwe mwana muwala bwe kiba kikusaana kugenda kusulayo nga ssente weeri genda kusulayo totawana kusooka kubuuza ani ono gwe ngenda osula naye gwe ogenda n'osulayo naye kasita odda nazo oyo nga ye Uziya wabula nga wasuzeyo ku lw'omukaaga nga ku Sande olina okuweereza kati ndi mu njiri ya munda mu kyaki si yeebweru bino ebintu biringa ebifaanagana naye nga bw'oba oli munda obyawula waliwo enjiri ey'ebweru n'ey'omunda kati ndi mu ya munda mu kyaki siri mu yeebweru era omakinga sure era bw'omukubira essimu omugamba wabula ngenda kujja nsuleyo naye nkya ssaawa 3 nyina okuba nga ntuuse ku kyaki era ngenda kujja n'engoye zange nja kuvaayo awo ssaawa ng'emu mba nfuluma nyina okuvaayo kuba nina okuweereza n'okuweereza naye nga wakati awo waliwo Uziya wallahi ng'ebbanga ly'oweereza Mukama tomulabangako nga kyetaagisa Uziya amale okufa olyoka olabe Mukama kati gutandika okwekuba mu ttooki ate mwekamba buli sitaani ono kye yakulira sitaani olw'okuba mwoyo sitaani olw'okuba yabeerako mu ggulu sitaani enkola ze naye alaba mu mwoyo era nkubuulira sitaani asobola okukulaba mu maaso emyaka 20 kati Katonda akulaba mu maaso emyaka 20-35 ne sitaani akulaba mu maaso emyaka 20-35 kati atandika okukompeyalinga n'amanya ono mwana agenda kubeera bw'ati kati ye natandika okuwa ekifaanana nga kiri ky'ogenda ofuna akikuwa mangu kati bw'oba tosobodde kukitegeera mangu osobola okugenda na kino n'ololeka kino twasoma ku Yusufu sitaani yali ayanguye okuwa sitaani Mukama yali yalaga dda Yusufu nti ogenda kuba katikkiro ogenda kuba mukulu bali kuvunnamira ne taatawo ne maamawo sitaani n'akiraba n'akitegeera n'alengera mu notisi ziri eza Katonda bwe yalengerayo bw'ati namanya n'ayanguwa n'amuwa obwakatikkiro awo ng'obudde bukyali obwo bwakatikkiro tebuwoneka naawe tandika okubulowoozaamu olabe oba wandibuwonye nze ansi yange sijja gikuwa yange kati gwe nawe eyo girowoozeeko ogyerekere bakugamba owulira bagamba ojja kuba mukulu ogenda kuli obukulu kakati ate obukulu butuuse
ofunye mukakatikkiro akugambye nze nkwagala obviously obeera katikkiro ate bweyambala ekkoti ya katikkiro toba katikkiro ate ddamula kyeki kasita bakwasa ddamula gwobeera katikkiro Sitaani nakwata ddamula y'omusajja nagiwa Yusufu namugamba ddamula yino Yusufu namugamba nedda ssebo eno si ye ddamula waliyo origino ddamula eno dyupu ddamula njagala ddamula eri origino Sitaani alengera mu notisi wali n'alaba bw'otoba mugumiikiriza n'otakema myoyo abantu bangi batutte ekifaanananga kye bandibadde mu maaso Setaani ayinza okuwa ekifaanananga golodi ng'obadde olinayo golodi we baamutegeka Katonda yamukutegekera ye n'akwetera ekifaanananga golodi era olumwambalamu awo ennaku ezi n'atandika okusiimuuka n'atandika okuyiika abasajja bali awo e Kampala batunda ebintu bya golodi akuguza essaawa emitwalo 30 n'agamba eno essaawa ya golodi n'ogikwatako nga ddala olaba ya golodi ogenda okulaba after 3 days ogenda ogijjamu nga langi ekusigadde ku mukono n'ogamba ate golodi wange golodi tasiiwuuka ne bw'omwokya avaamu nga bw'ali kubanga era ekikola golodi guba muliro ne Setaani agaba ebifaanananga biri naye byonna ekikulu ky'olina okusooka okumanya gwe kwekubamu tookino ne weetunulamu n'olaba olugendo lugwe ne Katonda wo olutambuddwe kiki ky'owulira ekyo kiyinza n'okuba nno nga kizaale waliyo ebintu ebiri genetiko nga jjajjaawo bwe yali kitaawo bwe yali naawe bw'oli naye nga kikulemesa okulaba Mukama naye ng'ekyo kyafuuka kabaka wammwe wa kika kyammwe era munnange ne taata bw'atyo bwe yali taata nga yalwana taata teyavanga luzira bankubira ng'emisango gye bankubira gyakulwana ssebo nga naawe okyenyumirizaamu nawe nga weenyumiriza mu kulwana n'otamanya nti awo Sitaani ye we yakukwatira nze maama owange baakamukuba embaga 6 ate nga zonna zaakadaali ate ng'onnyumiza nze baakankuba 3 mama embaga 6 yagenda okweza emyaka 4 ng'embaga 6 ziwedde wali nga buli omu amwanjula buli omu amusasula buli omu amuwasa buli omu amugatta kati naawe bakakukubayo 3 naye owulira ozigo bw'oyagala ziri 6 kubanga ne maama baazimukuba ekitiibwa tewaba wabaawo question mark waliwo ebintu ebimu nga tulina nga byo byatufuukira kabaka Uziya mwenge nga gwe omwenge gwakulemesa okulaba Mukama abakyala bakulemesa okulaba Mukama pasita nga mulungi mu kusaba pasita nga mulungi mu kigambo bw'abuulira tosaana kusumagira bw'abuulira tovaawo waatudde naye bannange nga zipu eye yagaana okwambuka zipu eye eva ebeera wansi zipu eye nga ye awo wo Uziya yamukwatira awo nga wallahi ebbanga lyonna talabanga ku Mukama naye nga Bayibuli egambye nti Mukama ng'ate munene nnyo n'entebe gyatuddeko ngulumivu nnyo teebereza omuntu atudde ku ntebe engulumivu ennyo omuntu omunene nnyo ng'ekirenge kye kijjuzza yeekaalu naye nga gwe buli lw'oyingira mu yeekaalu tomulabamu si lwakuba taliimu nedda lwakuba waliwo Uziya akusiikirizza kati olwaliro ekyokukola kiki tandika okwekuba mu ttooki tuli ku njiri ya butukuvu na butuukirivu simanyi oba nkijjeyo bulungi Katonda talina nnyo bintu bingi byatwagaza Katonda twagaza ebintu nga 2-3 byokka tatwagaza bingi akwagala kutambula mu butukuvu na butuukirivu okutambula mu butukuvu n'obutuukirivu ye Yesu yakigeraageranya bw'ati era nawulirako omuyisiraamu omu akyogera nga akootinga Bible ku programu ye yabeeranga ku Top Radio ani yawubwa omuyisiraamu n'akootinga bw'ati teriyo mulokole agenda genda mu ggulu teri muntu agenda genda mu ggulu nti nno lwaki Yesu yagamba nti jjamu eriiso bwe libanga lye likwesitaza lijjeemu oyingire mu bwakabaka bwa Katonda nga
wakiri nga toyina liiso limu naye oyingire. Bwe guba mukono gutemeko ku lwa Yesu gutemeko oyingire ng'oyina gumu naye ng'oyingidde eggulu. Mpaayo omusumba omu eyali yejjeemu eriiso. Mpaayo omulokole omu eyali yejjeemu eriiso ku lw'okubanga limwesitaza. Lirabye omukazi atambula, waliwo abakazi abatambula naawe n'ogenderako ng'omukazi atambula bw'ati nawe n'otandika okunyenya omutwe nga yenna alinga azina kyokka nga bambi atambula bibye ate nno nga tabyekoza. Atambula ali mu mirembe gye ye tamanyi na kumanya nti natambula naye nga yenna omubiri gwonna gukola bwe guti. Kakati nawe n'omutunuulya nawe n'ogenderako buli wayita bakubanduulu. Kati eriiso ne limulaba ne likwesitaza. Omuyisiraamu yabuuza ani yali alijjeemu. Njagalayo n'agamba oyo omulokole alijjamu eriiso n'agamba nti nze Mukama. Gana amaaso galabye omukazi ne gamwegomba kangajjemu. Oyo yagenda okugenda mu ggulu. Direct translation. No. Okukuuma obutukuvu n'obutuukirivu kibeera bwe kiti kulwanyisa kibi. Kiri ky'obooganye nga wali otambula bw'otyo nga gwe. Waliwo omukazi yagambanga bw'ati, nze sigalulira mmese mulawo ne sikuba. Ezo engombo muzimanyi abaakulira mu kyalo. Nze sigalulira mmese mulawo ne sikuba. Kati oyinza okuba nga wali bw'otyo nga togalulira mmese mulawo n'otakuba. Kakati ku lwa Yesu, ku lwa Katonda n'ogamba maama eyo kanjireke egende emmese yo. Awo otandika olugendo lw'okulwana olw'obutukuvu n'obutuukirivu. Kitegeeza eryo eriiso walijjamu. Eryo eriiso eryali likulemesa okulaba Mukama walijjamu. Oyo yabadde Uziya. Oyo yabadde Uziya. Omukyala akuyitako n'owulira ng'omeze olutiko. N'owulira ng'empewo ekufuuwa ate mu musana. Anti mutu mwagala byogera. Nze ebintu ebimu nze munsobera. Ngenda nenjogera wano ebintu ne munsekerera. Bwe mujja eri mu kabokisi nti gwe pasta wayogedde ku gogolo ffe twavuga gogolo ate nga tuli baana bawala. Nyina mwannyinaze yangambye nze tondaba nga ndi muwala nti nawalampa emiti nga nze ku lubuto wano siinaako maliba nga wano eva ninawo nkovu obanga eddiba lya wano ddyo lyafa. Emiti gy'edda tegiringa gino egyakakati egya Museveni. Museveni emiti emiwanvu gyonna yagitemawo. Naye edda Uganda yabeeranga n'emiti ng'olinnyo omuti n'ogutuuka eri waggulu nga tunaba kutuuka gundi mu matabi. Ng'omuti guyina egundi endoddo nga zino ze batema zino eza 14. Omuti nga guyina endoddo 3 eza 14. Kakati ng'olufuluma mu matabi wali n'olyoka okkirira bwe. Kati bino byokkirira wano tosigazaawo ddiba. Yengambye nga ndi mwana muwala naye nga nze mukulinnya emiti. Tonsookayo. Kati ngenda n'embinyumya wano ne munsekera naye bwe mujja eri mu kabokisi mugamba wabula kyoyogedde ekyo kyennyini nange kye nakola. Kakati waliwo ekintu ekisobola okuba nga gwe kyakuwangula ng'olina kutandika kulwana okirwanyisa okiwangule. Okiwangule. Kati bw'okiwangula oba otuukiriza kiri ekyawandiikibwa nti eriiso olijjeemu n'olisuula. Kubanga n'ebyo ebintu ku bantu ababirimu ababigira abeera anyumirwa naye abeera anyumirwa. Gwe ate okukwogerako ku kyalo nti oyo omulaba nti oyo yayagala oli omukazi n'oli. Mu nsi eri eyaabwe eri endala gwe gy'otaliimu obeera proud nnyo era otambula bakutya n'abakyala babagamba oyo n'oli. Kati ate ne gwe banyumizza mu kifo eky'okukikyawa naye agamba oba nange senga ngamba. Era lwe bamugambako tagaana kubanga yakitegedde bamugambye nti oyo omulenzi abo bonna yabamalawo ate naye ayagala kwegatta kweyo layini. Eyo ensi nayo gyeri nze gibeera mungimanyi. Gwe nkugambye bw'oba oyagala okumanya nze nasomera mu University of Life. Eyina subject zonna ate ziba compulsory. Gwe genda ovuga bodaboda bw'oba oyina ekintu ky'otamanyi ng'oyagala biiga genda ovuga bodaboda giweeyo omwaka gumu bw'ono gy'ojja kumbuulira. Ovayo ng'ofunye ne PhD mu buli kintu. Okitegedde? So essaawa yakulwana kati okutereeza obutukuvu n'obutuukirivu. Kyova olaba mpita nnyo abantu ababuulira ekigambo kya Katonda. Mujje tubuulire abantu enjiri ey'emisingi, enjiri erwanyisa ekibi. Okimanyi omuntu abeera mu church ng'ali comfortable, ali mu church atula mu ntebe za mu maaso ng'era bwe bayawula mu church. Tolowooza mbu mu church akeera yatuula wali, nedda waliwo abatuula wali. Naye abamu kubatuula awo banywa ne bbiya era akugamba nze munnanga wakerera nnywamu eccupa nga 3 naye nga mukadde wa church.
mukadde wa church leero twajjirwa bayibuli z'okusimu tatambula na bayibuli bw'omubuuzo wange ate bayibuli nti iPhone X ogimanyi otya oyagala kyawandiikibwa ki ne bw'aba alina ekyawandiikibwa kyatamanyi gundi gw'olukyogera nga yagenda ng'abuuza Mr. Gogo, the spirit of the Lord is upon me, where is it? Nagamba Isaiah 61 nagendeyo nakiraba ate Mr. Gogo alina kyatamanyi nosanga omuntu nga mukadde wa kanisa tamanyi na kubikkula bayibuli tayina na kyamanyi mu bayibuli naye nga mukadde wa kanisa naye ng'akugamba nze nyinza okwebaka sinyweddeemu waakiri akacupa aka kamu kyobula bampita abantu bajje tubuulire abantu enjiri ey'okudda ku musingi enjiri eri ey'emabega eri ey'ekinaana waliwo enjiri eyabuulirwanga abantu nga buli omuntu lwasanga abantu edda abantu baali tebannabaggwa ddalu ng'otambula butambuzi n'osanga omuntu n'agamba mukama waffe yeebazibwe oyo n'aba muganda wo ng'omuntu ogenda ku kyalo ogenda ku kitundu obudde bwe bukuzibako kyosooka okubuuza bannange mugyebale kale wane ekkanisa y'abalokole eriwo ne bagamba yiri wali olutuuka oba ne bakuba n'endulu tekuli yali akulabyeko kubanga baabasomesa mwanirize nga bamalayika kubanga olumu omusobola n'okwanirizamu bamalayika n'olyoka oli ebitafutafu bagamba owange omusajja taabeera malayika ne muvaawo nga muli baaluganda ne muvaawo nga naye kati muganda wange bw'olaba omulokole edduka kasita osanga omuntu n'akusoosa mukama yeebazibwa edduka nkugambye waliwo omusumba omu yatunyumiza bw'ati yakyaza abalokole nga bazze nga bagenda mu crusade nga bavudde mu byalo bazze mu kibuga bagala sulako awo bagende enkeera bagende mu semina naye nagamba bano abantu bano abazze wange bonna balokole bwe mbagoba ndi musumba bajja kunjogerako bubi n'abaalira bwe yamala obbaalira awo bagenda kwebaka n'ayita gundi omwana we ng'omwana alinaga gwe tewerabira okutembwa eyo ezo embwa zite kubanga wano ababbi bawana ennaku zino ezo embwa zite kubanga luli ati mujjukira yataagula ababbi tesaagala muntu asala wano kiro gwe ezo embwa zite ye n'agenda neyeebaka n'abasuulamu ekyo ekintu ye yeebaka abasuddemu teebereza balokole banne naye abasuddemu ekintu nti ebweru waliyo embwa si kulwanga basitula TV ye mu ddiiro agenda okuzuukuka nga bwe yayaze n'emifaliso baagitutte ne TV baagitutte kisoboka naye nga lwaki ayiiyaga amagezi gonna yeeraliikirira balokole banne abalokole b'edda bwe wamusanganga ng'abeera mugandawo asinga ne ku mugandawo nga batusomesa oluganda lwa Yesu lusinga oluganda luli kuba Yesu agamba nze najja era nze bwongobera nsobolera ddala okwawula omwana ku nnyina nsobola okwawulira ddala omuzadde ku mwana ne mufunira oluganda olulala mmwe balokole katutandika okwekubamu tooki wuziya ki gw'olina kulemeseza okulaba Mukama waliwo omuntu agamba nze sibeerawo nga ssente nze bwe mba sina ssente siba muntu era bw'olaba sina ssente bw'ondaba dduka kubanga awo mba simanyi maama mba simanyi taata nze okubeera omuntu nga nina ssente nedda ssebo waliyo obulamu nga tolina ssente gwe kkiriza bukkiriza ojjewo obuziya wa ssente olabe Mukama ojja sobola obbeerawo nga tolina ssente naye ng'oli mu mativu n'ensi ate osobola okubeera n'akakadde naye nga tolina nawo okaliira naye nobeera nga tolina kakadde naye ng'oli happy okusinga alina obukadde 10 senga abeera talina wuziya munda mu mutima gwe amugaanya okulaba Mukama kati enjiri ya butukuvu na butuukirivu tuddeyo tusimbe waliwo ebintu ebimu ebitwetuumyeko nga banene bwe tusaba essala tebisobola vaawo just gwe weetaagisa kulongoosa gwe mutima gwo naye ekyaki twazifuula za numbers esinga okujjuza awo we wali Mukama nedda musobolera ddala okujjuza kubanga n'amalwaliro gajjuza naye nga bonna balwadde temuli mulamu n'omu
n'amabaala gajjuza ninga bonna bazze kunywa. Amakanisa gasobolera ddala okujjuza naye nga senga Katonda atuwaayo ka bulokole tempuli kya gaani ne bakuteekamu bwe bati maama nnyabo oyinza okwewuunya nga mwenna abayitawo. Bulokole momenta ne bagikuteeka mu nkwawa bweti egenda okukola bweti. N'otya n'okutya olumu n'okebera ne nabbi wo gw'obadde omanyi nabbi Isaaya gwo nabbi wo ne bamuteekamu kabulokole momenta bwe bati ng'asaana genda ku ccupa ng'asaana genda ku diripu ez'omwoyo ng'asaana kuddamu kulokoka. Kisobokera ddala. Naye ate Mukama alina pulaani eri obulamu bwo. Mukama alina pulaani eri obulamu bwo. Gwe senga ku luli Uziya yafa yekka ku luno gwe olina okweggirawo Uziya. Uziya oli yamala kufa ng'afudde bibye ono n'alyoka alaba Mukama. Naye olwaleero gwe Uziya owuwo gwe olina omweggyirawo. Kino ekintu mbadde ntera nnyo okukyogerako kino ekyawandiikibwa nti ne Uganda waliwo Uziya akutte Uganda nti Uziya lw'anaafa Uganda egenda kulaba Mukama. Olwaleero ndabyeko mbunno ekisawo ky'Ennambole kisaana bilioni 999 okukiddaabiriza naye ate nga kyazimbibwa bilioni 3.3 kati okukiddaabiriza kisaana 9. Kitegeeza ezigenda okukiddaabiriza zizimba ebisaawe 2. Kati ezo zonna senga baziyisa ne zigenda kukwa. Kati kitegeeza waliwo ebitagenda kukolebwa ebyandikoleddwa mu kisa nga beekwese mu kisaawe kya Nambole. Mu mwaka Uziya wa Uganda lwalifa Uganda lwerimanya nti ebadde ina ssente. Uganda lwerimanya nti Kampala abadde asobola obbeerawo nga taliimu nfufu. Ogamba omuntu n'omubuuza Museveni akoze eki nga Kampala yenna ajjudde enfufu n'akubuuza naye naawe kakati oyagala akole ki? Kampala ono yenna kakati omugjamu otya enfuufu? Omugjamu otya enfuufu? Era aba alina okubeeramu enfuufu. N'omubuuza kyoyogerako kimanyi. Ng'asobola okumusolooza omusolo yenna ne watabaawo abba musolo. Omusolo gwo ng'asobola okugusolooza okuva kwayo kya kasooli mpaka ku Ainakeedi. Bonna n'abasolooza omu ku omu ate nga tomulabyeko nawwo waka. Nga takukonkonye naye omusolo n'agukuggyako. Lwaki oba tosobola kumalawo nfuufu eri mu Kampala? Lwaki oba tosobola kumalawo kasasiro ali mu Kampala? Naye omuntu agamba ne bannange nammwe bye mwogera. Kati Kampala ono ojja omugye wano ogenda omutwala omukube kugaba eri ku mazzi kawuku. Omugye eno ogenda omukube eri ku Mpigi, omukube eri ku Mityana. Awo wonna enfuufu evaawo etya. N'omubuuza kyoyogerako kimanyi. Nabamu balaba nga tebisoboka. N'omugamba naawe kisoboka kitya ddala abantu okubeera nga tebalina masannyalaze n'akubuuza ekibuuzo. Kati Museveni agakoletere mu nnyumba. Oyagala Museveni agakoletere mu nnyumba? Gateekemu olaba oba tegaaberemu. Nga ne mu bwongo bwe takimanyi nti gavumenti poliisi ye yamulemesa okuteeka amazzi mu nnyumba, okuteeka amasannyalaze mu nnyumba. Tekimanyi nti gavumenti poliisi ye yamulemesa okubeera mu nnyumba erimu ttooyi. Wabula ye n'akubuuza osula otya mu nnyumba omuli bbi? Byasula bweru. Ye takimanyi nti okutuula obutuuzi wano era sitiiru obukyafu bwo buba bufulumye bweru. Yamanyi ttooyi ogizimbira mu nnyumba munda. Uziya yakwata Uganda n'agifunyafunya bw'ati. Ne bwe batunula Mukama tebamulaba. Ne bwe batunula obugagga bwa Uganda tebabulaba. Era twerabanga abaavu. Naye ng'omukulembeze wa England yagamba, gundi owa Bungereza yali Anton Blair Cameroon, yagamba sente ze babba Uganda senga baali bazibba Bungereza senga twagwa dda. Uganda erina sente. Wulira Bungereza yeetutendereza. Bannange Uganda erina sente. Nti abasajja babba sente naye Uganda tekalira. Naye waliwo bali omuntu akutendera n'agamba gumanyi Museveni kikyakoze. Ffe tulina oluguudo olusinga obulungi mu nsi yonna. Nedda mulina oluguudo olwasinga okuteekebwako sente ennyingi mu nsi yonna, lwe babbiramu sente nnyingi mu nsi yonna. Era ekyo kituswaza buswaza.
kubanga senga tufuna Uganda empya bayinjiniya abapya buli kimu nga kipya akakagudu kasana kumenyawo kuba kabi kazibu niki kasinga okubeera expensive mu nsi yonna ekyo bwokyogera kakoza MP kakoza ono wekabula namuwulira ku CBS ng'akyewanyisa n'oyo yakafa gundi Kasamba wa NRM yabadde alina omukono ogumu yajja nakyogera proudly ffe tusinga oluguudo olulungi mu nsi yonna neŋŋamba Mukama ekyo kitusaasire ekyo kinsaasire okisaasire n'abaana bange tebakiwuliranga ne programu eyo bweba eri ku YouTube eyiike eveeyo akawuka kagirye eveeyo omwana wange takiwuliranga Kiwanda ajja n'abyogera enkya n'eggulo naye nga mu mwaka Kabaka Uzziya mwalifiira we Uganda mujja kutegeera nti Uganda senga eri wala kati gwe wulira tokkirizanga kubeera obudde nga bugenze katugende ku kyawandiikibwa ekya Isaaya 61 kigamba bwe kiti nti omwoyo wa Mukama ali kunze antumye okwogera ebigambo ebirungi eri abo okimanyi waliwo abantu abasobola okubeera awo nga just ayagala bwagazi kigambo buli kimu akirina naye nga si mumativu abulamu ekigambo ekimutambuza kimwongereyo mu maaso Bayibuli egambye nti ebigambo bino bisobola n'okusumulula abali mu kkomera Bayibuli egambye biyunga n'emitima egimenyese kati guteberezaamu omuntu amenyeko okugulu bamutekako ekiseminti kisobola okukwata okugulu eggumba lireme kumuvinga kiryawo kiri taiti bwe bakola bwe bati eggumba lisobola okugatta kati waliyo ekigambo ekisobola okukola ng'ekiseminti ky'omutima ng'oli yakutuka omutima ne bw'omuwa ssente mmeka omutima tegusobola kwegatta wabula ayagala kigambo kiyite ku mutima gwe gusiiringe omutima guddewo guwone ennaku ezo waliwo mwannyinaze ava sayidi z'emu Bukomansimbi awo ali eno ku kyeyo bamukubira essimu ne bamugamba emmotoka etomeredde ekasijjagirwa nagyogerako wano abantu 13 bafudde bonna ne duleeva afudde nga mwannyinaze abadde ayimiriro n'awa duleeva oyo n'amugamba zino ssente gula bwoti otwalire maama akawunga sukaali butto n'ebijanjaalo ne zino zimutwalire abadde atuma duleeva oyo eyafudde bonna abafudde yabadde abamanyi kuba bonna bakukyalo zino emmotoka ezisimbula ku byalo agiteega emutwale kubanga yakukyalo talina gatambula kujja eno ku korasi alinda eyo ekeera ey'okukyalo ne batwalira ddala paka Kampala emiranga giri ku kyalo bonna bamulirwano 13 omu alinako 3 omulala alinako 2 omulala alinako 5 waliwo omukyala yazaala 3 bonna babaddemu bonna bafudde kati mwannyinazo oyo namusanze akaba amaziga mayitirivu in fact ye yampereza akameseji pastor munnange nkubuulire nti munnange bafudde konze baani munnange bonna baweddewo konze baani ene emmotoka gyoyogeddeko abo nti abo bantu bange dereva gwembadde ntuma naye Katonda ankubye omuggo ogw'ennyindo 2 ne mugamba mwannyinaze kati nga sina kyenkugamba okufiirwa abantu 13 nkugamba eki ne mugamba ekisa kya Katonda kikumale naye ng'akaba amaziga bwe nabala neŋŋamba naye nedda ono omukyala bw'anaasula bw'ati asobola ogwa eddalo ekisooka ali mu kiyumba kya Muwarabu mmanyi kyekitegeeza afiiriddwa abantu mulimu be yasula nabo be yasoma nabo mulimu be yakula nabo mulimu baganda kugamba nempulira nge embeera ne muddira ne mugamba naye nedda natutandika okunyumya nembako ebigambo binamugamba natandika okuseka nangamba naye omanyi pastor kakati ngumya omutima guzzeewo Katonda bwe yayagadde bawummule emirembe kaŋŋende nkola emirimu gy'Omuwarabu konze kale Mukama ekyakikuwonyeza akutikudde ogwo omugugu si buli kintu nti kisaana ssente waliwo awamu nga just kigambo omuntu atambule naye omwoyo wa Mukama okujja kuggwa akuyiikeko buli omu ono omwoyo wa Mukama si musosolemu nti alina genda kwoli alina kuba wakayanja alina oyinza n'okulaba oyo nabbi Isaaya kayanja Isaaya nga talabanga Katonda kubanga mu ye mulimu Uzziya
oyinza okutya bugingo musajja mugagga musajja muwanvu bwati munene bw'omutunulira omutya ayinza okuba sigamye nti tebalina temumpande ebigambo mukamwa naye oyinza omusanga ng'alina wuziya ne ASP wano oyinza omusanga nga naye alina wuziya nga talabanga ku mukama kyenva kugamba gwe mukama genda omwetegerere abo abasajja abo wammanga abo waliwo kabaka yabalemesa okulaba Katonda buli lwe batunula bwe bati balaba Museveni waliwo nanjize wanampeereza aka video oba okusaba kubadde kwa lwaleero Kayanja ali wali ne Museveni ali mu mwoyo naye basabe omuntu alina omusaayi mu ngalo zaabwe nga Bayibuli egamba Zabbuli essuula emu toyinza kungamba nti Kayanja tagisomangako alina omukisa omuntu atatambula mu kuteesa kw'ababi newankubadde okuyimira mu kuŋŋaaniro ly'abalina ebibi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma Zabbuli essuula emu kyogamba Kayanja takimanyi nti okutuula ne Museveni alina omusaayi gwa bannayuganda mu ngalo Bayibuli ekigaana wakiri atuuleyo ng'agenze mubuuza nti owange nga Eriya bwe yagenda n'atuula ne Nabosi n'amubuuza n'atuula ne Akabu n'amubuuza ssebo ekindese sizze kukyala era tompa kyayi lwakyo sse Nabosi Nathani n'agende egunde wa David n'agamba bannaye mugireewo omusajja wa Katonda mu muti no temumpa byakulya nzize kubuuza lwakyo yagadde mu Kawuliya ne Wiriya n'omutta awo Kayanja akkirizibwa okugendayo naye ebyokugendayo nadda n'ebbaasa ya Kaki Bayibuli egambye alina omukisa omuntu atatambula mu kuteesa kw'ababi newankubadde okukuŋŋaanira mu kuŋŋaaniro ly'abalina ebibi guleka nkubuulire bino eby'omwoyo omwoyo si wabalondemu naawe mukama akuwa omwoyo naye omanyi omwoyo wajja omwoyo tagwa wantu wakalu nedda ssebo omwoyo wa mukama ali kunze ng'oyina tamala gaggwagwa nti agwe ku omuntu nga mukalu bw'ati olina okuba nga naawe olina kwotandikiddewo spiritually olina kwoyinawo olaba ne bw'ogenda mu bbanka bagamba waakiri ggulawo akawunti ne ssente ne bw'ogiggulawo n'omala n'ozijjayo naye ng'olina z'otaddeko si kugenda n'oggulawo akawunti ne bagamba akawunti yiiyo ofunye akawunti nedda oteekako akasente waakiri oddamu n'okajjayo naye ng'olina kw'otandikiddeko omwoyo tagwa bw'atyo wantu wakalu sooka obeereko n'omwoyo waagwa ejjuba twasoma ku jjuba luli enjiibwa ekiikirira ejjiba ekiikirira omwoyo omutukuvu Bayibuli egamba nti Nuuwa n'agifulumya mu kyombo n'egenda n'ebulwa wessa ekigere n'ekomawo tolina weetandika tolina weetuula era olunaku lwe yafunako weetuula waakiri yalemwa okugira naye yasusaako Bayibuli egamba nereeta akakoola k'omuzeyituuni n'ekomawo nako n'amanya waliyo awatonotono Bayibuli egamba ne wayita ennaku 7 n'addamu n'agita bwe yagiyita bw'ati n'egenda teyakomawo n'amanya ejjuba lifunye we lituula gwe amazzi bwe gaali nga mangi ng'ejjuba terina we lituula wallahi ejjuba teryakomawo ejjuba lyalemwa nerikomawo nabagamba bakitaffe mu Katonda we bayimirira mu mwaka oguwedde mu Desemba ne basitula enjiibwa ne zigaana okugenda ne zigwawo wansi kyali mu Bayibuli ne ku Nuuwa ejjuba lyakomawo lyagaana okugenda ne likomawo omwoyo mutukuvu oyagala abeere ku ggwe akutume oyogere ebigambo ebyo Bayibuli byegamba Yesu yagamba nzize na kigambo okusiba ab'emitima egimenyese abalina ebiwundu ku mitima nti nzize na kigambo okusumulula omanyi waliwo omuntu atambula naye ng'ali mu kkomera waliwo omuntu asobola nga musibe nnyo naye ng'atambula akola emirimu gye naye ate nga musibe okusinga n'ali ekitalya nga waliwo ali egundi ekitalya ng'ate yali free okusinga ku ono atambula ayina by'akola Bayibuli egamba nti n'abo abali mu kkomera eryo nabo Mukama akuwa omwoyo n'akuwa ekigambo ng'obasumulula na kigambo
waliwo ebimu bye tugenda birowooza nti si byaffe, nti gwe bw'oba oyagala omwoyo olina kuteekamu ssente ogende wa pasita oteeke ne ssente mu bbaasa azitunuulire bw'ati agambe naye bamba ku bizibu by'olina guno omwoyo tegujja kumala. Guno omwoyo tegujja kumala, yongera ku bbaasa eyo bw'oba oyagala omwoyo. Babaguzizza omwoyo ogutaliyo, naawe omwoyo ali mu ggwe. Pasita munnange bwe mba neebase ndootaloota ebintuntu pasita kakati pasita olaba ate ne kuwulirwa ennakiroota munnange omusajja teyakomawo nda okuwulira mbu omusajja azadde omwana ebweru ate kati abadde nga ateredde naye era abizzeemu nga bwe yatandika luli ku luli ate era abizzeemu. Pasita nze gyonsabire pasita n'amanya nti kati ono kukikwatagana ne bbaawe ayagala bbaawe ebbeera waka nti teeka muno $50 mu bbaasa bambi akameeza k'obadde ofisiza ebbanga lya mwaka mulamba mumanyi okutufisa akameeza abantu mmwe temuli bangu. Waliwo akantu ke nalabye ku Facebook ng'omwana akataddeyo agamba bw'ati bannange abafumbo mumbuulire akameeza katuuse ku mmeka, njagala kufumbirwa naye akameeza kati kali ku mmeka, bwe kaba tekawera nsigale gye ndi. Ningamba bannange ate kati waliyo n'etteeka ly'akameeza kati pasita akugamba agenda ekyo ekizibu kyolina kinene. Zino sente guno omwoyo tegujja kusobola, guno omwoyo ogenda twalako kilo 2 ate kino ekizibu kyolina kisaana omwoyo kutiya 3 genda oleete $50 kati n'olyoka otandika ozinoonya n'otandika okubaza omusajja. Waliwo omunnange gwe nali nvuga naye boda yangamba banayinze ndina omukazi nti nagendanga ne sente mu bijaketi ng'esente zange nzimanyi naye ngenda okkira ku makya okuddamu okuzikwera ng'esente teziwera. Neŋŋamba naye bannange sente, neŋŋamba oba omwana yazibba, neŋŋamba oba kiki, naye neŋŋamba omanyi bambi tujja tukooye boda yena akomawaako era kyobola ng'omukazi agenda mu bijaketi by'omusajja ng'azijjamu akwatakwatamu bw'ati gundi anti ezaffe zibeera zeevunzevunze zitikasitabwa kuba ng'osuulamu. Kati yagenda okulaba ng'esente teziwera n'agamba naye kansooke ndabe, n'atandika ng'ozibalanga bwe ziri nga nvunge n'amanya 100 guno $1,000 n'amanya nti kati n'ebinusu n'abibala n'amanya nti zeevunzevunze naye zirimu $5,800 n'azizzaamu. N'agenda neyeebaka n'alekawo akagundi katono bw'ati okalabaako n'asirika. Kazi n'amanya yeebase genda okulaba n'akwatamu n'ajjamu. Kakati naawe pasita kukozesa ensobi ezo kulwakuba onoonya ogenda osasula ebbaasa akuwa omwoyo agenda okugjawo kiri. Nedda ssebo fukamira awo wooli, omwoyo w'Omukama ali ku ggwe, naawe omwoyo ali ku ggwe. Abo abantu mmwe mubafudde bbize nnyo ate singa mmwe olowooza lwaki zi gavumenti ezo ez'Ebulaaya wawa zino eza wano zino eza wano ez'Abawarabu olowooza lwaki tezistrugglinga nnyo na mbeera z'abantu zino eza bulijjo? Buli muntu yeesobola, alina by'asobola okwekolera. Naye kati e Uganda osanga palamenti edisikasinga ku kasasiro, bayisize etteeka eppya ku kasasiro, ne Lukwago mu KCC mwezi mulamba badisikasinga ku kasasiro. Tukoze tutya okujja kasasiro mu Kampala? Nokira wansi ku division Kampala Central, simanyi Kawempe Nakawa, bali mwezi atudde badisikasinga bannange kasasiro. Ensi yonna ne disikasinga ku kasasiro. Kakati ate eriyo ffe tuli mu kulwanyisa kasasiro, waliyo ensi disikasinga kulinnyisa kizungirizi ku maazi. Palamenti edisikasinga ku ekizungirizi kyaffe kigenze kitya ku maazi. Kiri ekyasooka kirina we kyakoma, kati twagala kupenetratinga gundi tugende ku gundi. Ebyo mujja sooka bisasulira okubibabuulira, ebyo ebyomugwengula ebyo sijja bibabuulira wano, mulina kusooka bisasula.
kati ffe tudiscussinga kasasiro. Do you know why? Bannayuganda banaku nnyo nti tebasobola nakwejjera kasasiro mu nnyumba. Naye kati ani ayagala okusula ne kasasiro? Bannayuganda b'empowering. Kasasiro wa wanaabeera bw'ati tomwenyinyala na kumukwatamu. Kuba buli muntu kimukakatako okubanga alina ekipeyire ekinene nakwata kino ekiveera ekiddugavu ekyo ekibaiti n'agira n'akisabikamu bulungi bw'ati n'asuulamu kasasiro. Kati kirino olujja akwata bukwasi kiveera kiri bw'ati. Ate bibeerako n'ennambiro plastic musuule wano, akaveera kasuule wano, metto yonna nga kintu kya girasi kisuule wali. Ne bwaba mwana mutajja nga yina akagirasi akayatise n'akasuula eri takasuula wano. Era ebyo bye mulaba abantu abo ababaleetera ebintu ebikadde nze leka mbabuulire wano leero. Wano tulina abaana okusinga bannakenya nti bo baabuukadda balina gundi pooti. Bannakenya olunyuka n'ava ku kasaale atamba n'agenda n'ayita buli awali kasasiro. Nga tayambadde gloves, n'atandika okugyamu ebintu ebyamakulu. TV eri mu kasasiro, laptop eri mu kasasiro, essimu ziri mu kasasiro. Bino bye mbabuulira si byakulimba. Omwana n'asiba omugugu bw'ati n'aguwa DHL n'aguweereza Kenya. Mukyala we ali Kenya atunda bikadde, n'atuuka n'agamba eyo TV yakakadde kamu nene bweti yakakadde kamu bawe yagijja mu kasasiro. Oyo ye kasasiro wa wano. Kakati bakuwe kasasiro we Uganda. Bwe bakuwa kasasiro we Uganda oyina okuba ng'olina ne magnesium ku bbali, kuba olubuto lugenda kuzimba. Why? Abantu tebeesobola buli omu ekintu akisuula awo. Naye abantu bwe baba beesobola tewali asula na kasasiro mu nnyumba. Buli omu aba ayagala abeere ne kasasiro nga muyonja amuteeke wali girewe ati ekimotoka kiyitemu buli muntu amuteekeko agende. Kati palamenti etuula era n'amawulire ne gayita bannange etteeka lya kasasiro liremedde mu kkubo nti anti debate egaanye bajja kukeera enkya. Bannamawulire ne bakeera ne banaaba ne balya emmere ne bambala ne baddayo mu palamenti ne bategawo kamera. Etteeka lya kasasiro ne tulitandikira wali we twalikomye eggulu ne butuuka ku 11 nga terinaggwa ne bagamba tukomewo ku Lwokuna. Tteeka lya kasasiro ninga ekintu kyangu buli munnayuga oyo kasasiro kololo gyali nkuwa akakadde kange ogende kololo ononyezeeyo kasasiro awunya. Lwaki ali mu Kivulu, lwaki ali Bwayiise, lwaki ali Katanga? Kwegamba bba ab'Ekatanga balya kasasiro gwe bwolowooza nti ab'Ekatanga bo be balya kasasiro. Nedda, si be balya kasasiro. Kakati nkijja ku kyekyoggamba nti abasumba tubawa n'emirimu. Abo abantu tubawadde emirimu ne beefuula bize ne balabika nga abakola nga tebalina kye bakola. Ebintu bye bakukolako gwe wandibyekoleddeko. Ebintu bye bakukolako ebyo bikufuula bize n'okera n'onaba n'oyambala mbusimanyi mbukulu okubiri counseling n'ogenda otuula wali bakusanga wenna oli awo otuuyanye essaawa 6 oli mu layini ogenda kulaba musumba ayogereko naawe ng'ekintu kitono. Soma Bayibuli, kirimu ekyawandiikibwa. Bikkula ekyawandiikibwa oyo kisome. Mukama Katonda yennyini ayogere naawe mu kyawandiikibwa, wabula tomanyi Bayibuli. Pasita ye n'agikwata n'agamba kiki ekikuluma munnange. Tati munnange pasita mbeera awo nga simanyi biki ndotalotaga ntuntu simanyi nkola pasita biki. Pasita ye n'abikkula Bayibuli n'agikusomera n'agamba mwana wange genda osome ekyawandiikibwa ekyo. Bw'ogenda n'okisoma n'otereera. Pasita nina abalabe, pasita nze abalabe bansitukirako. Pasita okimanyi nze buli muntu anvuma nga sina kyemukoze. Pasita okimanyi nti ne ku mulimu nze gwe bavuma. Pasita nze sina kyenakola naye edduuka balinnemesa. Pasita ekyamazima sina kyenakola pasita. Naye pasita ne landiroodi aneefuulidde ngamba bwe mba simwongeza nveemu. Pasita nze abantu bansitukiddeko buli omu kyali. Nagamba mwana wange kandabe Mukama kyagamba. Teeka wano emitwalo 5. Nakuwa ebbaasa n'ogiteekawo. Nagamba ddamu ebigambo bino nange lumu nti Zabbuli 35. Lwana ayi Mukama n'abo abalwana nange n'okiddamu.
wakana ayi mukama n'abo abawakana nange n'okiddamu kwate engabo n'akagabo oyimirire okunnyamba abalabe bange bajjire mu kkubo limu basasanire mu makubo 7 amakubo gaabwe gajjuza obuseerezi nakusabira ekigambo nekikola Zabbuli yekoze pastor si yakoze Zabbuli yekoze kigambo kya Katonda kirina amaanyi kiramu nga bwe kyakola lulina kati bwe kiri n'ogenda abalabe bo ne basaasaana oli abadde ayagala okutwala edduuka lyo ne bimusobera gundi erirye n'alitunda guduwiiru oyo n'agenda kati gwe nojja n'onyumiza banno gwe jangu nkutwale waliyo pasita wali mitwalo 5 gyokka mitwalo 5 gyokka bwe giti ogirina tugende mubafuula bize mu bintu ebitalina makulu nga senga gwe wafukamira ku mavivigo n'onsaba nga ne Zabbuli eyo ogimanyi eyo Zabbuli erwana n'abalabe gwe genda ogisome gwali wano ng'olina omulabe wo genda ogisome eryo lyeddogo lyaffe abalokole gwe tofaayo ku muntu akunyokereza bintu simanyi okedde ku makya ku mulimu gwo bapamyewo bbi bataddewo omutwe gw'enkoko bagwokezaako guliko ekikindu basimbyemu empiso simanyi bataddewo evvu ebyo ebintu ebyo ebitiisatiisa kwata Zabbuli 35 ogambe Mukama wakana nona wakana nange yapamye wano Mukama kwate engabo n'akagabo oyimirire okunnyamba ojja wulira enkya nno munnange nno manyi tye gundi mbuno bamuddusiza mu ddwaliro kiki gundi ate mabega wakyakola nnaku 2 tafuluma olubuto olumuli mu mannyo nti kiki ng'omanya ye yapama wali naffe abalokole tuyina eddogo liri omwo mu Bayibuli naye tetulimanyi batuloga nga ffe tetuloga soma Zabbuli 35 olimbuulira waliwo wano omuntu wano yali alina olutalo n'abazungu ali mu nsi z'abazungu alina olutalo nabo alina omusango gwe baganye ogusala ebbanga ddene omusango guganye bamuvuvuba mbuno okulwokuba muddugavu ate nga alina obutuuze bbe bamuvuvuba ne mugamba yiyo Zabbuli gisome teyampa kimu kya 10 ne mugamba katutandika okusaba nga osabira mu yiyo Zabbuli olabe wayita wiiki ng'emu nangamba pastor omusango bagusaze bansasudde nezange kakati omuntu agenda gamba wa gwali guluddewo era baali bakugusala wateeba buteebi kale sebo kale bwemba nateeba kale kati nawe genda oteebeyo ekirala nateeba buteebi nawe genda oteebeyo ekirala waliwo ebintu ebimu abo abasumba nga mwe mubafuula ebyo omusumba n'abanga akimanyi akeera ku makya kunaaba kwambala kujja kusanga abantu sebo yazo kukasaawa 4 mwe mu line ya counseling mutukawo 12 anto kwate namba y'okumpi ogenda mu wino tema migugu oyina tulawo 12 pastor ali waka yebase ate bepanka abantu nze waliwo omuntu ampereza message ne mudamu nagamba banange espionzizeemu bannange mbadde manyo jjajjidda mu wiiki ejja kati lwaki nkudda mu wiiki ejja ng'ate okimungambye kati bapasita babateekawo mwe era kati nammwe mwamanyire ebyo omuweereza message ng'omanya jjajjiddamu ku Lwokusatu ng'ogimuweereza ku Sande lwaki omuntu obeera omulinza Bayibuli egamba mwaweebwa buwa nammwe muwe buwi oyo omuntu eyabadde akaaba nti abantu be bonna baaweddewo senga mbadde sinamuddamu mu message ye senga ali atya waliwo oli omuwala gwenna abagamba yambuuza lwaki Katonda yatutte maama wange mu bantu bonna kati senga ntuuse kati nga sinamuddamu sikwekottira ku kyeyo omuntu akugambye nfiiriddwa maama wange ate omugamba sooka osindika 2 nkubuulire ate asindika 2 maama w'omukomyewo simple kugumya mutima kuziba kiri kiwundu kiri ku mutima Mukama akuwadde ekigambo si buli omuntu Mukama amuwa ekigambo genda osome Bakolinso 12 olabe Bakolinso 12:3 olabe nga Mukama yenye nga Bayibuli egamba nti abantu Mukama abawa ebirabo ebyenjawulo naye nga bakola omulimu gwe gumu nze waba yampa ekyo nti nsobola okukugamba ekigambo abadde akaaba n'oseka nze nintambula nengenda nze ogwange mbeera ngumaze katusabe obudde bugenze Mukama abawa omukisa ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo nkwebaza olw'ebigambo byenjogedde ne batabani bo bano ne bawala bo Mukama nzikiriza Mukama kuba byonna byenjogedde si byange Mukama byenjogedde si byange bibyo kati simanyi oba bikoze oba tebikoze naye Mukama gw'omanyi emitima gyabwe era gw'omanyi lwaki ebyo byenjogedde
kubanga mbadde nina n'ebirala, mbadde nina ebya politics, mbadde nina n'ebyange biri ebyeri, naye Mukama simanyi nange lwaki sibyenjogedde. Kati kansuubire nti Mukama waliwo omuntu gwonyize omutima ogubadde gumenyese, waliwo atandise okulaba Uziya we amulemesezza okulaba Mukama yaani obufumbo bumulemye, naye mu bufumbo mulimu Uziya amulemesezza obufumbo, yakafumbirwa abasajja 6 naye bonna bamulanga ensonga egi naye tagijjaawo. Ono yakawasa abakazi 5 naye ensonga buli mukazi agenda kyamugamba nze ontamye lwakino naye kyamulemu okujjawo. Ategedde nti oyo ye Uziya ali mu bufumbo bwe, ategedde nti oyo ye Uziya ali mu bizinensi ze, ategedde nti oyo ye Uziya amulemesezza okutambula olugendo lw'obutukuvu n'obutuukirivu. Era Mukama abategedde nti omwoyo waali naye tagwa mu ddebe ekkalu, ayagala okujja asange ng'alina waagwa. Kati Mukama kyenva nkusaba ebigambo bino bibeere ensigo ennamu, emitima gyabwe gibeere ettaka eddungi, ligwe ku mitima gyabwe Mukama, gibale ebibala n'ebibala bino bibeerewo mu linnya lya Yesu. Era Mukama nga bulijjo ndi Munnayuganda, sikusabangako, sikolangako application kubeera Munnayuganda, ate senga nali nnyina okwesalirawo Mukama nandyagadde okubeera Omumerika, kubanga bo omwezi bwe guggwako nga tebakoze babawa ne ssente. Wano abakatali omwezi bwe guggwako baddira ssente kata zeekoze mu mafuta negabira abantu baayo. Abakatali nti bannaye tukoze bwenziti nti abakatali tuli bwe tuti nti buli omu agabanye bw'ati. Omukatali nalya ku ssente z'amafuta agakata, nange nandyagadde okubeera omukatali Mukama, naye wantonda ndi Munnayuganda. Kati ekizibu kya Uganda nkimanyi ye Museveni. Wenzijidde ku mpewo abadde yakyali pulezidenti, ate mulabye ng'alina n'abamusabira mbu bamuwadde n'omukisa. Nze Mukama nnyongera okuyita mwoyo w'obusirusiru ow'obutumbaavu okuyika ku Museveni amukozesa ebyekisiru okuva kati okutuuka nga 12 lwagenda okuvaako. Leka n'aba abeefuula abamusabira omukisa Museveni abakoleyo ekintu bawawala amatu. Leka Museveni abakola ekintu embuto bazisibe ebimyu nga bawulira embiro zibayitamu. Nsaba omwoyo w'obusiru ayike ku Museveni ne gavumenti ye bakole ebintu ebibi ebiri bajjukirwako ennaku zonna ez'obulamu bwabwe mu linnya lya Yesu. Era Mukama nsabira batabani bo bano ne bawalabo. Setaani abakoze ebintu bingi, naye olwaleero naawe Mukama njagala gwe bakolereyo ekintu. Waakiri kimu, buli lukya Setaani alina byabakola ebiyitirivu ne bakaaba amaziga, naye Mukama nkusaba leero naawe leero Mukama jangu bakolereyo ekintu ne bwe kibe eki ne bwe bibeera ebi. Waakiri toola ku biri Mukama bye wayogerako jjo wagamba nti tuli baavu naye tuli bagagga. Awo we nakusabira waliwo eŋŋombe etambula, mbu omuntu ayinza okuba ng'alina ekintu kinene nnyo nga gyekiri wakitereka naye n'omumugolerako. Eyo ne bagiyita emmogolo, buli omu mumugolereko, buli omu afune emmogolo ku buli kintu, afuneko emmogolo, agira agumira ku mmogolo ng'akitegedde nti ekinene gyekiri mu linnya lya Yesu. Mukama abantu bano bawe omukisa. Era Mukama bwe wabaawo Uziya abalemesezza okukulaba, nawe Uziya fa mu linnya lya Yesu. Nga Uziya wa Isaaya bwe yafa, ne Uziya alemesezza ono omuntu okukulaba, naye afe mu linnya lya Yesu. Ne Uziya alemesezza ASP okulaba, asimuwire, naye afe. Mukama nnyongera okulaba mu linnya lya Yesu. Mukama nsaba obutukuvu n'obutuukirivu okuyika ku bawalabo bano ne batabani bo, bawangule ekibi, batambule mu butukuvu n'obutuukirivu. Mukama tuddeyo ku misingi. Juzi watugambye mu kanisa eyasoose nti tuddeyo gye twagwa, tuddeyo mu kwagala okwasooka kubanga kyotubanja. Mukama tukomawo mu kwagala okwasooka mu linnya lya Yesu. Era Mukama nga n'ebyo byonna tubibaze, ffe tetugenda kubeera mu nsi emu ne Museveni. Mukama Museveni twakusabye, twakwegayiridde, application yaffe eri bweti Mukama gye tukkiriza nti ogitadde under your favorable consideration. Mukama ffe tugamba bwe tuti Museveni afe. Bw'aba akyalinayo ennaku ze ng'olaba zikyali eziwerawerako nga 7 okuva kati, oba wiiki oba omwaka, ebigere ebyatwala Amini gye yamalirako ezize ne Museveni bimutwale mu linnya lya Yesu. Ebigere ebyatwala Obote bimutwale, biri mukomyawo nga bwe byakomyawo Obote mu linnya lya Yesu, kuba ffe tetusobola mugana butaziikibwa Uganda. Naye olw'ebibi ebingi byatukoze, ebigere byatwala Obote bimutwale, ennaku ze ezisigadde azimalireko ebweru wa Uganda.
Mukama bw'abanga asaana okubeera ebweru wa Uganda nga wakulabirirwa bulabirirwa olw'embeera y'ebulamu mutwale Hege balabirira mutwale Hege Mukama mutulapinge bamutwale Hege abeere Hege bajjamu ekyemisana ekyeggulo n'ekyenkya nga bw'amalako ennaku ze alidda ng'obote bwe yadda mu linnya lya Yesu. Naye ffe Mukama tetubeera na Museveni mu Uganda, tetubeera na Museveni mu Uganda. Mukama Museveni taddamu kutufuga si gwe twalonda, kubanga n'obuyinza bwakyuka dda. N'eggulu lyawandiika ekigambo ekinene nti Museveni avudde ku bukulembeze. Ffe Mukama tetubeera na Museveni mu Uganda. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna tusabye. Mukama n'abalwadde mbasabidde bawone. Abagala sente zibawa abalina amabanja Mukama basasulire. Waliwo oli Mukama atamanyi kiddako naye muwe ekigambo kye. Mukama waliwo omuntu alina kyakyalinda. Muleke asisinkane munnaawo nga batambula obulamu bukyuke. Muleke afune essimu emu yokka bw'eti ekyusa obulamu bwe. Mukama omuntu asobola okufuna essimu n'ekyusa generation ye n'ekyusa abaana b'abaana be. Just essimu emu. Leka wabeewo agirisiivinga Mukama. Leka Mukama wabeewo omuntu, waliwo omuntu alina kyakola Mukama kiwa omukisa, waliwo alimye naye nga ne walimye si wagimu. Gwe mulage nti Mukama gwasobola okuteeka obugimusa mu ttaka alimye ku mayinja naye leka Mukama bibale kubanga nakyo kisobokera ddala Mukama. Omusajja Yakobo yateesa ne mukoddomi we n'amugamba nze ogenda kulunda sina ssente naye ente bwezaalanga nga z'amabala bwe gati ezo zezizo. Mukama Bayibuli egamba bweti ente zonna zaazaalanga amabala agayina okubeera aga Yakobo. Mukama leka omuntu ali wano afune omukisa bakyamukozesa naye wa Mukama we ajjewo omukisa agaggawala okusinga Mukama we kubanga n'abatukozesa Mukama batukola bubi batuyisa bubi. Naffe tubasingeko mu linnya lya Yesu. Mukama byonna mbisabye mu linnya lyo era nzikiriza nti obituwadde mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda Ayinza Byonna tusabye. Amiina. Ali yogamba ng'oyagala okulokoka, oyagala okwenenya, oyagala okudda eri Katonda, olina Uziya abadde akutawaanya, ogenda kuddamu ebigambo bino bitono nnyo naye eby'amaanyi, otandike olugendo olupya. Banaye mutandike okutambulako obulungi mu maaso ga Katonda naye afune waatandikira. Waliwo ebiganye naye waakiri tandika okutambula mu butukuvu n'obutuukirivu. Omubuuze naye Mukama okiraba nti mazeeko wiiki nga seebase na mukazi. Gwe Mukama omanyi kye kitegeeza nze naawe ojjukiramu eri gye mbadde. Nze mbadde simala wiiki nga seebase na mukazi, mbadde simala wiiki nga seebase na musajja. Ne Mukama kati ngenze mu bbiri ku lulwo si lwakuba tebaliiwo weebali. Mukama jjukira ne bwe bankubidde n'essimu n'eŋŋaano zikwata ku lulwo. Mukama mumuteeke ku nninga ye yennyini ayogera n'agamba mwe munkeme mwe mugezeeko nammwe okuntesitinga. Mukama mutesitingeko mugambe naye Mukama naawe. Nze mbadde sigalulira mmese mulawo ne sikuba ate vidiyo ezeemu. Gamba ebigambo bino. Gamba nti ayi Mukama olwaleero mpulidde ekigambo kyo, nkusaba onsaasire obutali butuukirivu bwange. We mbadde nyonoona mpa amaanyi awo mpangulewo. Mukama nsaba ompa omwoyo omutukuvu, ekigambo kye kiramu kibeere ku nze nange nangirire ebigambo ebirungi ebiwonya ebisumulula eri abo ababyetaaga. Era Mukama nsonyiwe obutali butuukirivu, owanduukulule erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oliwandiike mu kitabo ky'obulamu. Ompe amaanyi go, ompe n'ekisa kyo. Nzikiriza n'omutima gwange, njatudde n'akamwa kange nti ndokose mu linnya lya Yesu. Ofuuse ekitonde kijja Bayibuli bwetyo bwegamba. Mukama Katonda omungi w'ekisa akuwa omukisa, mugende mwekube mu ttooki, mutandike olugendo olupya. Ewa Katonda eringa banka, ugendayo wekka. Ugendayo wekka. Ne bwe bakuwerekerako ku lupapula gwe weesayiningira. Gwe va mu by'obulokole buno obwa pasita simanya akusabire nno, bubwo ogenda weenoonyeze Mukama. Nyinza okuddamu vidiyo kati wano endala tubikule ebyawandiikibwa ebirala naye Mukama abawa omukisa. Mbaagala nnyo. Nsigadde leero ndi pasita, mwe mwabimpa sibagamako nno nze pasita mwe mwabimpise. Kati nsigadde nze ASP Asiimwe Wile. Lwaki ekyo nkitaddeko? Omuntu akube n'agamba nze okuva n'olwaleero gwe pasita wange, nkwegayiridde nsumba gwe pasita wange. Nange nenzikiriza.
investor takola ku Sunday. So Katonda omulungi w'ekisaba kuume mbagala nnyo Mukama waffe Yesu tusisinkane enkya mu Bible and Politics. Mweraba.